kifo mwalaganye nti asooka kubawo ekibatu. Ati abazungu akwata emizannyo gyabwe bagimodifyinga oba bagiteekamu ebisuuko ne gituuka ne mu Olympics. Bandi bali bateeka omuzannyo tepo mu Olympics. Nti omuzannyo ogwo gwalimu obukodyo busatu. Mwabangamu okusooka okutunulira ekifo wenewekweka. Ne mubaamu okubanya nti oli omusookawo. Ne mubaamu n'okumanya obukodyo obulala obwo omwami bajja okutangaza nga maze emboozi eno. Yako nga mulekedde nga kabonero. Naye bw'avanga mu kwekweka kweno wana Abaswidi balina omuzannyo gwe bayita orientation. Sinnamanyi bwe naakivuga mu Luganda. Naye kaga kwe kugenda mu bibira ebyo nga bakweseeyo obuntu n'okazuula n'osooka munna ate n'ogamba n'obeera champion oba gunoobanga gw'omusingi ogwo oba okuvuganya okwo gw'okuwangudde. Kitegeeze nabo babala teppo. Babala teppo naye okuba nti owaffe bamufeerya. Akati teppo oyo bwe twamukuba banne teppo mulungi nnyo. Twamugattangamu abawala n'abalenzi. Mu teppo oyo wamanyanga omuntu gy'olina okugenda okwekweka. Nga twawulamu n'ebifo bye tugenda okwekwekamu. Noga nti ono omuwala bw'aba kyatuyigiriza enjigiriza nnyingi nnyo. Nti bwe mba ngenza okwekweka nga nina omuba tugenze bawala n'abalenzi neekweka omuzannyo ogwo guli openi okujjako kati bwe tunaatukyongeddeko gutuyigiriza ebirala bingi ebisukka mu ate mu kwekweka. Muganda nga fetuguyita ng'omuzannyo naye Abaganda singako era baaguteekawo baazuulamu ebyama bingi nti abaana baayiganga ebirala ate biyinza okuba nga byali tebiyinza kusomesebwa. Kwegamba omuzannyo ogwo gukuza obwongo. Yes sebo. Tweyanzizza. Kakati munnasingo ow'Emityana tuwulire ku teppo mu kyalo Emityana. Ebigambo ebyolowooza bye mwogeddeko nina kye nnyinza okwongerako. Amazima. Olw'ensonga emu. Omuzannyo nga Mukulusazi bw'agambye omulongo Kigongo. Mu butuufu byonna abadde ng'atuddeko nga bwe yagambye mbuno antuddeko. Nkitegeera. Era kituufu antuddeko. Kubanga byonna nga bwe mbadde nina okubyogera naye bw'abyogedde era tweyanze nnyo tweyanzege Mukulu Kigongo. Weebale nnyo. Sebo Kabaka yadizibwa ekibitiibwa ebyo. Amazima. Amiina. Naye era nga bwe wagambye mbu tusobola okgenda teppo mu buwanvu tukomaawo ku teppo. Kakati gwe ow'Emityana muzannyo ki omulala gw'omanyi eyo nga temuzannye teppo enkuba etonye temusobola kudduka amanyi osaawa akabaliga oyinza okugwa obuseerezi bulyo bwe mutazannye teppo mwazannyanga ki? Kaakati ffe bwe twalinga tetuzannye teppo twazannyanga omuzannyo gwe bayita ogwa dduulu. Mpulira. Omuzannyo ogwo ogwa dduulu twagukubisanga ngalo zennyini emikono gyaffe. Nga mukozesa ki? Omuzannyo ogwo ogwa dduulu twabumbanga obutaka obutonotono. Obutono ddala obutaka nga bubeera bwetooloovu nga tugezaako okubeera nti bubeera mu bunene bubeera nga mupiira. Tubukolanga butini nnyo kwegamba akagalo kano kikasobola okukwata bwoti n'osindika. Nga mubukola mu ttaka ki? Lya kiswa, lya bbumba oba ttaka butaka lyonna? Obuntu obwo twabukolanga mu ttaka lya bbumba nga buli muntu agenda n'abumba akantu ke n'akatuwala n'akookya ne kabeerera ddala kagumu bw'okuba obwabanno ne bwabika oba bw'okuba obwabanno kwegamba olina okubeera n'akantu ak'omulembe ddala. Era abaali abagezigezi baddiranga ne bateekangamu obusasi obw'eggaali. Mpulira sebo. Akantu ako ne kabeerera ddala nga kagumu kungulu n'atulimbalimba n'abikkabikkako ettaka. Nga bwe kakubaako wamunne kasobola okukajja mu kifo ne kakatambuza oba oluusi ne kakaabya. Dduulu oyo twasimanga obunnya mu ttaka ne tusima akannya kamu ne tukuba olulayini lumu bwe tuti mu sayidi. Ng'olwo tugenda kuyimirira ku layini okwo ffenna buli muntu asindike akapiira ke kano k'alina. Akapiira ako we kakoma okugenda osinziira osimbewo kigalo ekisajja
okubewo enta bbiri ez'engalo osindike eppeesa lyo bw'osindika eppeesa lyo nerigwa mu katuli kali ke twasimye ku ttaka olwo obeera ofunawo akabonero era bw'osinziira awo n'olyoka ogenda ng'okubaakuba banno kozi bwe tubeera nti tugutunuulidde mu muzannyo gw'ennaku zino tuyinza okugamba oba gwe bayita puulu nze yandiba abaswidi balina ekizanyo kyebalina kinyala kikaling simanyi kwe kityo balina ekintu kye basindika nekirina ekikubawo abaana bakyo okegamba ate puulu ayinza okufaanana bwatu nejjukira nti ate bingi nnyo ebikwala kati amanda olwo abakulidde mu kibuga bakubanga amanda naye genda ku gundi naye ndowooza mu kuwabulamu afaananamuko nga kalingi oba something naye amanda agalabika ye kalingi kituufu amanda ago galabika ye kalingi naye kati uddeyo kusebo kakati mbadde mbuuza nze ffe ewaffe twakozesanga ensigo z'omuti gwa kabakanjagala namitiya naawe tuba kigambo kye tukozesa tuziyita tutya erinnya ettuufu era gwego gwennyini nsigo za kabakanjagala ndaba olutaalwo olumpi gwe twalina omwana nga alina oluta olugalo ono lulinga olwalemala n'omwana yatulemesa ku kyalo omwana yakuba dduulu n'akuba dduulu paka n'afuuka n'amaaso ne gafuuka ga redi nga tugamba dduulu yamuleetera tulakoma naye wandibwa omutuufu kaakati gwe ate kati kigongo gwe oliwo empija okumpimpiko n'ekibuga suubira ensigo za kabakanjagala ate muyinza okuba nga ate mwe mugenze ku mulembe walingawo ze twayitanga gulooli oba ze tuyita mabo abalinanga ku ssente abali kumpi n'ekibuga ze mwalinga mukozesa mwe mwakozesanga ki omwami oyo Sembatya yagenze nayogera ku muzannyo gwa dduulu ng'ate gwe gwali omuzannyo gwange nga ndi kafulu omuzungu agamba omuzibe omu ye kabaka ow'eriiso erimu ye kabaka muba muzibe otyo genda maaso mu bazibe abo genda maaso ndaba nnyo akagamba mwema n'ekiisa ekimu nga bali bonna bamuzibe nali kabaka anti kyeyo kye ŋŋambye mbu ow'erisoko kakati omwami yagambye baabajjanga obuntu etwafuna mukisa ogwo fetwakozesa kabakanjagala fetwagiyitanga nampiki empiki yange ng'oba omala ogikuba manyi baatugaana okuzannya omuzannyo ogwo nga guddugaza engoye bw'omala okuguzannya fe akatuli ako akannyako twakabiikanga nga tebatwagala batusange nga ate ne twakoma wayogedde ku kigambo kya twakoma dduulu azannyibwa mu nfuufu akati twakoma wandibanga wadde mutufu naye nga tuze ku mulamwa fe twagukola kyusa wafunanga essasi lya beringi akati ng'ojja munno n'omugamba kati mwabangamu ebisoko oli omwami ejjo tubuuliramu akatono naye mu bisoko by'e Kampala mwalimu ekigambo baities nze sikimanyi ne kyali kitegeeza olulimi kyolwo mu bumpimpi ati olwo bayita luduulu olulimi lwalinga luduulu mbadde ndowooza ludi kyanga okiva mabega mwabangamu ennimi zikozesebwa omanyi bw'ogenda n'ogaa nti kati ndi mufumbi olulimi lw'okozesa mu ffumbiro ate akola mu bubajja talukozesa kati ffe bwe twatuuka nga mu field yaffe eyo mu kibangezi kyaffe ekyo mu bumanyirivu waffe nga tuleeta olulimi olwa dduulu omwalingamu baitis simanyi kye kyakitegeeza noggape nti piruzi ne tuba piruzi 1 piruzi 2 nakati simanyi kye kyali kitegeeza nedda noggape ekigambo noggape munno be yalinga nannyini kuzannya ekiseera ekyo kyennyini bwewayogeranga nti noggape kiba kitegeeza nti oyagala ageze ku ggwe oyagala akube ku ggwe kuba mubeerawo bangi kaakati bwe yagezanga ku ggwe nabeera nti nno takukubye akumiisinze kiba kitegeeza chance ebeera yiyo okuddamu okubeera okuzannya kati awo twalinga twesooka nti noggape no kyenje akati awo ate ate bwe Kampala twakakotta bubi omusajja yajjanga n'akubuuza kati njogera ku dduulu w'e Kampala n'akubuuza dduulu awo
ng'olaba gy'ayimiridde wala n'omugamba Duulu naye bw'oba wamuganye Noggape omanyi obufunze bwa Duulu omuntu yasookanga n'ajja mu kannya kano n'akulinaana ngamba bw'ajja mu gaapu egye twakasinya kagaapu katuyite akanya ke twasimye bw'oba wamugambye Noggape nti alina okusinziira eri yonna yonna gye yavudde nga tannaggwa mu katuli ako kulinaana nate bw'amala kakyalinga bwe kiti bye yagamba nga Duulu waawo nga tewamugambye Noggape ng'asooka n'agamba Duulu awo nga nedda n'asooka ayita erinnya ekkuba erimpi n'asooka n'agwa mu kannya ako n'akutimpula kati bw'abanga tewamuganye Noggape kitegeeza akannya ako tekyayinza kukakozesa yaddanga eno n'omugamba nti laba mayiro zaali laba bbanga lyaliko ddene bw'anaatuukira eno ankube naye luli yagambanga Noggape ng'akannya ako akakozesa bw'akagwamu bw'ati nga wagambye nno Duulu asooka n'agenda n'akagwamu n'akukuba twagiyitanga n'atabbaawa kaakati mukulu wange bw'ogamba mbuno ogambye yagambanga ekigambo kitya nti kati omuntu weyawezanga piruzi mumwesooka mangu Noggape no paitizi no biki no kyenjezi byonna byonna bimwogerera kumu naye nga baakikolanga bwe twabuzannyanga akazannyo ako nga ayinza okubuuza Duulu awo ng'akulimitala naye bw'abamba nga tewamugambye Noggape kyokkuba gwe asooka n'agwa mu kannya kali kati okuva ne mu kannya akubawo oluta lumu oba bbiri n'alyoka ate akutimpula kubanga aba akulinaanye naye nga jjukira nti akannya akabadde wala naye kasita Katonda amuyamba n'akagwamu awo nga bagambye Noggape okuva ku kannya waasinzira n'akkuba bwe twali tukazannya mu kibuga awo simanye ekyo ekyali eri bwe katyo kennyini lwakuba ndooze ebigambo ebigambo ebimu biyinza okuba nti omanyi ng'era bwe kiri nti kati nga ffe abaakulira eri ekyannamukaaka gye tusitama ku toyireti ez'enkoma yesebo amazima tulina ebigambo bye tuba tulina okukozesa ate mmwe abaakulira wano empigi bye mutakozesa kati ffe ekigambo nga bw'obadde obyogera byonna bituufu olwange naye buli kigambo era twateekangako ekigambo nno Noggape no baitizi no kyenjezi yes tope kaakati oli bwe yakwatanga empiki n'agamba nti Duulu n'ogamba nti nno yes tope ng'olukitegeeza ajja gy'oli bw'ateekangako nti no kyenje naye no kyenje twakikozesanga ng'omuntu akyali ku layini nga ekitegeeza ekigambo kyenji ffe twakiyitanga kyenje bwe yagambanga nti Duulu nototeekawo kigambo kiri no kyenje kitegeeza omuwadde olukusa okuva eri ewala gy'abadde ku layini ajje mu senta oba mu ntabiro asinziire awo ataakulumba akwase bannange mwenanze sibasobola busobozi kubanga nze Duulu kyeyannemera kiri kimu kirabika nze wange ewaffe gye twakulira abantu bakyamu kubanga abaana bakubanga Duulu ne bamukutamya yaba amuntamya ng'ebyo ebigambo byonna bye mwogera mpulira biwulire kubanga nga bwe nibagambye mu mwakwatibwa omukisa kirabika okuba mwe mwali abeerisa ebimu muba muzibe wasulwa naye kaakati mu muzannyo ogwo nze okusinziira ku Duulu nga bwe mulaba abaani nga basinga omwetabamu baali nga balenzi tolimbye naye kaakati mu muzannyo ogwo nze kyekati nga nze kye nayigamu kiri kimu nti omuntu awangulwa era nenvaako negamba bw'oba tobisobola bannange Noggape abo wuyo akugambye omuvuka gwe nokugambye yalina eyamenyeka olugalo luno nga olutaale ne lweyongerayo n'atulemya Duulu tetwayigamu kyekyo mbu bannange omuntu wabeerawo omuntu akusinga eyakusinze akusinze kati bwana Mugerwa kati ffe abalenzi bwe twali nga tuli mu Duulu abawala nga bali mu kubuuka Sonko ng'ate nze nabuukanga Sonko ku kyalo walimu oluwalawala nedda nze nali nga bwonawona ŋŋendawo
Sonko n'abasajja n'abalinzi bamuzannya. Bakugambye mbu leero tojja kutambula